Ewa nazibawaako nga bakolanga. Bagambe bazisangule. Bagambe bazisangule ate ngenda basuubinga nobasuubinga singa nsanga oluyimba lwange nga sirubawadde. Kasiki kati so yakubye ennyimba mu kasiki. Mugambe kati aziggyeko taddamu zikubayo. Oyo nno King of Mike. Asigaye ne Mike ye. Tera maka ye wamma nerira amma asekula ebi. Ne guno gunatambula. Kakali twagala kimu luyimba lwa Fiye. Obudde guno. Ah, oluyimba lwa Fiye, ah, oluyimba lwa Fiye. Nga bwe nalangira nti no bajembayo kolabo bannange. Era olwaliro kolabo oluyimba lwaggwa naye ndusanguddewo terukyaliyo. Ekyo tekibeera oba tofiiriza Fiye olw'okuba watabuse ne Katsi. Ngani? Ngamba oba tofiiriza Fiye. Anti Katsi yagisaba nagiko Fiye naye simulabangako namulala lwa Katsi. Kati awo era Katsi yabyononedde Fiye. Naye nga kyakabi. Kyakabi kyo naye nze ndaba oluyimba wakiri wa Katsi ayagala kimu luyimba muwe oluyimba lwe kimala. Ayaga Katsi kyafa ayaga kusoma na Champion Good ali ne Katsi bamuwadde basale ku kusomero ly'abazadde. Alina okubeera ne classmate we nga ye. Ababeera sebo wabayewo ne Good nga ye classmate we sebo. Nga wakabi naye. Sebo omuyimbi mboli oli MC. Kati MC Katsi mbu naye akyanoonya future ne bannange. Future oba ye munoonya kati. Nawe tutuuka mu guno omuzannyo gw'ekigambo kyasobola. Ate nange mbadde ate n'ebigambo bye kuba nze nyombesamu gumu ebiri nga nkuwemudde naye ye n'engeri gyebibeera bwe biti nga bisengeke. Kuba nange mbadde nga nkubamu akafaananyi nga MC Kats ye MC w'oku Kampala Parents nga yayita ba champion Gudo ne pozi gundi tannatuula. Fresh Kid. Fresh Kid nga ye MC waabwe. Bwe batambuleke mu kibiina mpozi abaana tebakyasemba. Tasemba asembe. Naye nga tannafuna future ye. Mumanyidde nnyo abantu kati bannamawulire oli Shiba agenda kugamba musajja musimanya yamugamba nti yeeremeredde. Omusajja naganze seremererangako seremererangako. Ono aligamba Katsi akyanoonya future. Muve ku bannamawulire bayimbi, muve ku bannamawulire. Omulimu guno. Olutambula mu basalabu.